olw'obukumpanya bwabwe nabadde ne ttiimu eri ku ground enoonya obubbi abamba presiding officer nga beekobaana okuba nti bakyusa dfm zino tuzibajjako era nzaziyina kubanga musango guno ogulaga nti bo bennyini abagana tunabba bebabbi bannamba egyo emu nga beegasse n'akabinja kaabwe ekyenjawulo ekiriwo nti naabantu beneesimbyemu n'abaavamu abasatu bali ku saidi yange nebazanyo security ttiimu yange eyankoleddeku kwolwo okuba nga tukwata ebintu bino ebintu bino kintu kikulu nnyo era bwe bumu ku bujulizi obugenda okukozesebwa nga bukozesebwa mu kooti era ndi mwetegefu ndi wiringi okuba nga baleeta samoni zaabwe okuva mu kooti nja kubeera happy nnyo abanna NUP balaga nti nnoguddewo olutalo ogalimbanaganya ati olw'okuba wammibwa kaadi mu bigambo byogamba nti no baakusaba ssente close to million 9 n'ekyo kyogereko ba NUP ogamba ekibiina okyagala nnyo era ne president waabwe president naye sibasanyufu naawe kyekirega nti sibasanyufu nange abe NUP era tebali kutute mu kooti NUPC entute mu kooti nga nagamba NUP kyekibiina kyensinga okwagala kirimba individuals ab'enjawulo abalina ebigendero ebyabwe nga bo omulimu gwabwe kufiiriza buli kimu tebakkiriza nti no omuntu asobola okuva eri n'abawininga bantu banyina bawinize NUP ku kadizi ez'enjawulo lwaki nze gwenayosooka okiddemu namawulire oweddeyo ogambe nti no lwaki jacobo gwe bataddemu kamera bati jacobo gwe apostinga basoose kumpostinga leza kuti zinakufuluma nebajja ekifaananyi kyange ekikadde aba NUP bennyini ekifaananyi kyange nakakuwa ku accident abasinga omunyumu akimanya ne bagenda maaso ne bakyaliko kipromoti nga nsiriza we nti nezijja ku facebook yange ne mbagamba bana whatsapp kiki ekigenda maaso ne bateekako ekifaananyi kyo ne nsirika tuli awo bennyini abamu aba NUP bannemesezza okuyingira nga wansangidde wakoledde interview case nga bannemesezza okuyingira munda ogenda okulaba kiki ekigenda maaso okitegeera so si NUP as large just by individuals abali mu NUP abagifuula embi okitegeera kati kutebereza omuntu wa NUP nga president wafe atugamba ntino tayagala violence n'otuuka maso ga presiding officer alangirira n'okwata amatayi n'okwata esuti yange n'ogiyuzaamu ngogamba oliwa kibiina ekirina emirembe kiba kitegeeza ki ekyo kiba kitegeeza kikezi nti no si NUP at large but individuals abaagala okwefuula nti no bo bali spiria abaagala okwefuula nti no bo bakugu mu kubba obululu kitegeera kyova nti nasineewuunyiza nnyo muganda wange mathias walukaga nebyayogedde nti nadde ngenda muwahaaga nade njaga mu ahaga ate simanyina nesamula kunaga simanyina byako sina bakola ku mafia swalo kagga be propaganda w'abantu abakayiga ebyobufuzi ba propaganda abakayiga ebyobufuzi kiki omukuru njako kuyambisa mu kubantu ba member afe aba NUP bayita numbers jaga ba uses piglets abo be bawalo kagga tosa kira kumacha kungamba nti nzize banangide wabaddewo wande kunga ne walo kagga noko gena ne sina kugera kona iyi mukuru Saulo soko je ekitu ekiyitibwa enkulakuna yabu na mwaya mubuzizza ekibuuzo yomu ku basajja betwadde naye mu leesi ne mugamba according fenafena twali tutambula ku police station z'enjawulo namusanze ku police station emu ebuna masentu ne mubuuza taata kiri kitya nagamba tukitwaliriza njagala mubuuza kino maaso ga kamera mukulu Saulo tubadde tutambula naye mu kalulu Beres Ferdinand yafunye obululu 10 mubaalonze dada mukulu Saulo ng'otya Katonda waliwo omutasobola okulonda obululu 10 njagala akwogera ekintu kino ndi musajja mulokole mu maaso ga Katonda nti bwabaho polling station mu Uganda eyawezezza abantu 2,000 kuba ono bwafuna 10 onaafuna 4 4 mu 8 n'abatononze ne bampeemu nga bwe baadde bakola ebintu byabwe ekyo Katonda yaba basasula abasajja abo njagala Katonda akozesa amaanyi ge asasula abasajja abo nze musajja mulukole naye mukama ajja kusasula abasajja abo olukumi yalugyewa naye utabaako toto yaalo wano toto teriiko wabadde wesimbyewo ne Jacobo naluli nesimbawo mu 2016 era abasajja bano kye bankola ne bagula akalulu 2,000,000 n'ekitundu ne balangira kabuzi they are the same group era be bazeemu ekintu kyekimu si bantu bangu nnyo nsaasira ekibuuzo kyo nakizibu kugende nesimbyewo ate nenolojaku kaakati njagala mbanyonyole nti Uganda eno gye tuyimiriddemu olwaleero bwebanga egenda mu ngeri ng'eyo mwe abaana baffe be tuzadde mmwe mugenda okusanga future envundu esembayo because abantu batandise tebakyali genuine abantu banoonya mbuto zaabwe ate ye gurupu eyo gy'olaba eyo enzibi y'akalulu yekyasinga okubba akalulu tosobola kukola DR form eno n'okola ebintu bwe bifaanana bwe biti nga toto teriiko
yala zewa. Choka na usaini ngisabana. Obulamu bwabwe yenkola yabwe. Future yono onese, atechi jono onye, bebantu wabe ya gali zebiyabwe kubwabwe. Katiko kiliza nti Jacobo yaba wangudde. Se, sisi ya nzikiliza. Nzikiliza nti wabade obu kumpanya. Kichibuzo, kilizo bato kiliza. Nkugambie, nzisili tebana pa results. Ochuila, nzikili. Ngatiba mulangiride. Ba mulangiride, ya wangudde. Bacho mtima kuganyo kukiriza. Sagala kuogera chigamu. Kubanga nze ni mtu mkulu. Ochuulia. Wabanga wamulangiride. Ya wangudde. Chicho zako. Chenzi zako. Kubanga njia kona gana na hii. Simple as that. Bili kumia mkaga wagwa. Bili ya bili mkumo kudo. Chada. Si chada. Owa mita mkulu. Yomu kubatata wafe. Mpolitiksi. Wabu na mwaya. Yomu kubatata wafe mpotex wabu na mwaya. Akoli denyo mbu na mwaya division. Esawa zino, njaga kubu uzo mkuru. Onwa NRM. Yaba data mbla kupo session zenja ulo. Chino chichibuzo njaga umubu uza. Maso gama wabana maulile. Bale Ferdinand. Uwa NUP. Yafunyo ululu kumi. Aluna Chobe. Nafuna ululu. Bina mchinana. Tuwa simbi ofe na. Wabadola ba tana hapo ya okulonde wa yabadde. Dada chitufu waluwa muntu yafunye olukumi ku point station zaffe kabebina mukinana bobo tunulira ngotandi sokola analysis yebintu bino ngabwe byatambudde osoka nokola analysis ya previous election kuba mayor nolowooza nti ba mayor dala bameka abalonda ku mutimba ku time eyo ko sinzira nojja nogamba nti kino kyabadde ki neba mayor bwe atebaweza bululu bina ku kisaawe manyaguno muwendo mwichi. Mbade kone kansala abade wa defakti abade wa DP. Angambye ku station yeno. Balonza abantu bikumi ebi. Bisatu. Bwaba kansala nga yalonde duwa abantu bikumi bisatu. Akaluka ina kutambula throughout to the oral box. From the chairman up to the kansala wabachala. Chitegeza. Bwe uba bisatu ku sentebe. Bwe ina kuba bisatu ku kansala asembayo. Nolo ensongeyo, obubi ngobo obukusa, tuwalibadete tulubetaga. Tulibavubuka, tuino koleera, embeera mwetu wanga yokusubulu kubera obulungi. Sijia gamanti abakadde tuba goba. Ni wankuba demi temi toje jigumize echivira. Na ete jinza echivira, techisubula kugumira. Ngemi temi kuru tejikolachi, tejirimu. Nze nabadeyo, ko districti. Nebi atambu debi inechifana nchivyanda ze. Nolo ensongeyo, ngankubiriza. Bova oyagaliza bunnamwaya mbadde nga kansala ku tikiti ye NRM mbadde mu kansa okumala emyaka eki emya etaano ebitambula byonna mbimanyi era mmanyi bunnamwaya weeri mmanyi bunnamwaya byetaaga okusobola okugenda mu maaso y'ensonga kyekyandeeta okubeera ssente bw'eggombolola naye sejjusa nti lwakuba saawangudde nsaba bannange bonna bakandidati nga bwe mpulidde omukulu Saulo Kizito mukadde waffe ne wankubatu wabade mu race naye avuddeyo ne yegatta ku mukulu ono. Nange ne ngamba bw'aba yatuwangudde tugenda mwegattako tusobole omuwabula tusobole okutambula ffenna ku lwa bunnamwaya ensi tekomye leero lwe baalangiridde. Nsaasira abo bonna abalowooza nti ensi ekoma leero bekwate Katonda asobole okuwongera obbaazika ekyengera ky'obulamu tusobole okuzimba ekitundu kyaffe eky'ebunnamwaya tusobole okuzimba Makindye Ssaabagabo ebeere ku ntikko abajuwangalya mbasobola okweyagala. N'olw'ensonga eyo nsaba buli ayina gyali ave mu ntalo yeebuuze Jacobo wakikoze otya okuwangula tutambudde tutya amuwabule ku lwa bulungi lwa bunnamwaya tusobole okugenda mu maaso. Erinnya Lukenge Kuseini. Jacobo, lwaki omutima gutuleetera okulowooza nti bano abatukuya baleka okwesimbawo? Abaliwo. Bano abalala. Ekyewuunyisa Lukenge Kuseini abadde yeesimbayo emirundi mingi. Nasuna kila kumacha kwe simbao. Mubuze naika na aluwanu. Yakanda bakae mirundi ngeena. Obulamu bwe bonna. Yakanda baku guaso kugendo kuri registeringa. Nanda baku ngotuwa kola load mapu. Nanda baku ngatulimu kutambula. Mpoi sesho zenja ula. Katniguno. Jemirundi ena. In fact, no guaso kanga tu registeringa. Saa kufuna bulungi na isi kutegela. Lwena singo kwe tegeleza. Luali letuali. Ngatuwa monaizi inga. Wale sechi samaza. Omwe waliwe chindo chitibwa mateka. Buli polling station erimbu na mwaya yabaddeko abakumi abenjawo. Ngate balondebwa Jacob balondebwa akachiko akaddukanya ebyokulonda.
nzo mulimu gwange ngomu na maulire obango omuntu yesimbye kwe kunonya engeri chi nyenzo muko mama akalulukange watugera ko ku RTC walio mvubuka yade mvubuka yade mukazi yade mukazi yazine ki box shop but ngorede boutiqueing gwade mukepre ne fula gudde nzimbu nabuyiwa munda teyaba denze bagenzo bokebera ngabomu kwa competitor nga bagamba ntu nabbi akalulu ebe nene nsirika nganzo omuntu kwanga ze muntu tataga nyo ntalo enanze muntu ayaganya okola ebintu bya katonda omufuka gwa kutte gwa kutte ya video ko bizibu bono bona bona yasoka kujja wange na ngamba nti njaga tujambagane nfuka ku bantu ofuna kasente nange nfuna kasente njaga lo wangu nemuga nti bintu byange bikoleza nyunga ngobera katonda sisubye ntu njaga kulagana nawe kyesamanya nti agena kwatagane ba competitor bange eresa wazino ali mukomera jibaita ya komera lya kirimanyaga mujja genda mu mwebulize wabanga police bakirizo kugenda yo nengo bujuzo bulaga bulibona bono bugamba tuno zabba obanze yabbi buli kubwa benyina bangantu nabbi yakobwo kubera ne DL forms ezo esawe musango naye atendo da deswazi wa police because police ichasinzo kubera complicated otwakwata DL forms zino police yarwana nyo oziria no ziruma ezimba aziria kati ba bouncer bange oba team yange ile kwataganya ebyo.